okusoma okusinga ebbanga eddene nga ndaba omukulu Fagiru Mmande era mukono mu Bishops West awo era nayitako ne mu nasale yange we nasomera waggulu awo mabega w'eddwaliro ekiyumba kinene ekyo bakiyita mukono kindergarten Nchala Serubiri nadda walinga ku kolini waggulu awo nava nenyingira Bishops West naye nga okuwulira ebyenjigiriza ng'omuntu abasomesa benalina nasangayo mwami Kalyango n'avaayo n'embeera ne mwami Lubwama kyalabadde okwaya naye akyaliwo naye nga olaba embeera gye batambulizaamu amasomero gaabwe competition twalina nnene nnyawo Bishops East, Central, West, Mukono boarding n'amalala Namiryango Junior Boys ku mutendera ogwo Lugazeyo nga tulinayo gende Bugerere eno nayo nga gye wali kweganga Mukono olabanga competition y'amaanyi nnyo naye nga omusajja kamuyite na musajja yatuteekamu omutima ogw'okusoma nga ne ku ssomero bwajja olabanga ne headmaster olabira ddala nti azze nga n'essomero olondoola n'olaba nti nno buli kimu kyonna ekyenjigiriza kitambula bulungi ye mukulu Fagiru Mmande katono nnyo ka introduction ya katono bwana Fagiru Mmande service oyinza okuba tokyagirimu nnyo naye ebintu omuntu tava mu service bwana kati sawa zino oli ku service tugenda kwogera ku byanjigiriza kiki embeera ogiraba otya nga tetunaba kugendera ddala ku mulamwa ey'ebyenjigiriza kasooke ngambe bwenti nandibadde nawummula okukola mu ministry y'ebyenjigiriza naye ate mu byenjigiriza saawummula era mbadde ngenda mu maaso era bwe nawummula mu ministry nentandikawo education consultancy nga nkola emirimu egy'abantu bampita nengenda nembakolera evaluation oba okubalabira amasomero gaabwe neŋŋamba wano mukola bulungi wano mwongeremu amaanyi ne bampa emirimu okusomesa abasomesa okubatendeka okutuukiriza biri bye bandibadde bakola oluusi ntendeka abazadde n'abayizi bonna okuviira ddala ku primary okwambukira ddala waggulu wonna ate n'emirimu emirala era egibadde gironga ndi mu bitabo okuwandiika ebitabo kati mu luwummula namaliriza ku Sunday mbadde mu kutendeka abavubuka ba senior 6 senior 4 senior 3 egyo omusomo mbadde ngukola buli mwaka mu January ennaku 20 okuviira ddala nga 2022 so n'olwekyo nasenguka busengusi okuva wali naye ate saata bintu byanjigiriza ate kati byeyongeddeko okuba kati ntunuulira mu ngeri gye tuyinza okuzimbamu bannayuganda n'engeri gye tuyinza okuzimbamu abantu ba Afrika bonna Afrika ekyuke kubanga nga tetukyusizza ntendeka y'abantu bannaffe bonna tujja genda nga tukulakula mu namba y'abantu naye nga tetukuze mu kumanya mu kuvuganya n'okutuula mu maaso okutambuza eggwanga ebyenjigiriza byonna kakati nga bw'ogambye nti waliwo ekintu bwe nali mu ministry nali chairman wa UPE committee era ogenda okumpita okuva mu RDC ogenda okufuuka deputy commissioner bampita mbeere deputy commissioner oba akulya commissioner w'ebyenjigiriza naye nga nze chairman w'akakiiko akateekateeka programu ya UPE kakati bwe twali tutandika okukola UPE nga tannakutandika oba nga ne tukolawo ekiwandiiko kye baayitanga basic requirements ne minimum standards indicators era ekyo kyasooka mu ministry zonna okubaako ebigobererwa buli ssomero mu ggwanga nga biteekeddwako n'envumbo ya ministry era nakati bikyaliwo kakati awo bwe twakisaawo amasomero gonna ne tukola campaign ne tugenda mu masomo ne tusomesa management committees abaana abasomesa bonna ba private ne baba nga bagoberera kintu kyekimu nti essomero liteekwa kubeeramu ki lirimu bukiiko ki ekibiina mu kibiina mubeera we twasizaawo nakino okuga nti buli kibiina mubeeremu essaawa omwana aviire ddala mu P1 ng'amanyi okubala essaawa olidde nti biki okokalikula zibeera zitya biki birina okukolebwa club ziki ezirina okukolebwa mu masomero byonna ne tubisaawo kyovola nti omuliro gwayaka ne gwaka nga buli omu amanye ekyokukola naye kakati nze mukulaba okwange nti ebintu ebyenjigiriza weewaawo abaana bakyaliyo definitely UPE yatuyamba nti abaana beeyongedde n'abasomesa enamba zaabwe zeeyongedde n'ebizimbe byeyongedde naye nga ŋŋamba nti ekiwandiiko kyo ekigobererwa ebiteekwa okubeera mu masomero tekirondoddwa kakati okulondoola okwo kuva mu ndowooza y'abakozi waffe natukola nze natambulanga nga ntambula nga nkozesa radio ndi kuma radio ndi kuma television mbunya enjiri ebyenjigiriza ngenda wansi
nze saali commissioner atuula mu ntebe nga ntuula mu ntebe katono nnyo kimu kyakutaano bina bisatu byakuna byonna nga ndi bwebweri ngenda nfeffeta nsomesa abantu n'okulaba ebintu kwegambe kuteekateeka ebisaanidde okubeera mu masomero tekigobereddwa tekisibwako mulaka era kyova olaba nti amasomero gakola naye nga toyinza nakumanya kakati oyinza okulaba nde bakuga nti abaana abawala beeyongeddeko oba abalenzi beeyongeddeko naye nga toyina kunsinziira n'ogamba nsonga lwaki toyinza kumanya kino kyekyeyongeko gamba ensomesa yeeyongedde mulabira ku ki luli twateekangako nti buli lesson erina okubaamu ekintu kino abaana balina okukola group work abaana balina okukola weekiti abaana ne homework ne tumusaako envumbo nti homework tasuka bwekiti kakati ebyo byonna birabika bibadde tebigobererwa nandibadde amasomero wegali kyobola nti kakati gatambula amasomero gonna okutwalira wamu gatambulira ku kuyita bibuuzo kituufu kubanga bw'oyogedde ensonga eyo abaana nebuuzizza era ne bannange be nabadde ne wano ku mpewo nakyogerako omukulu yatulaga bulungi nnyo n'agamba okuva 2014 embeera ebadde bweti abaana batuula bwe bati abawala bwe bati abalenzi bwe bati UP ne bayita bwe bati aba private bwe bati ne bagenda nendowooza nti at least 2014 awajja tulaga nti kakati abatuula 2014 senior 4 bagenda bwe bati abawala abasigadira ne tubagoberera ne tumanya nti no bagenzo ba muziteeko oba bagenze mu mirimu emirala oba abamu ne batasobolera ddala kudda mu ssomero ebyo byonna tebakoze eki tebabitulaze n'agendera ddala paka 2018 ebibuuzo bwe byafulumidde bw'oyogera bw'otyo kino kiyinza kukolebwa kitya kubanga nga bw'ogambye abaana bayita buyisi oli n'akugamba nti nno omwana yatudde ebibuuzo bya P7 naye batandika omusomesa P7 ng'ali mu P4 olwo bamusomesa P7 agenda mu P4 bakitandise ne mu nasale mwaka n'okugaba test mu nasale olidde so kakati njagala kubuuza nga bwe wavaayo kiki ekibuzeemu gwe kyolaba naddala eri mu system gye tulimu nze ndowooza ekibulamu era nkigamba kyonna mu ggwanga olidde ande ne mwami Senyonga ajja kunjulira kubanga naye ayina essomero ali mu byanjigiriza nti abakozi ba gavumenti babuzeemu abantu abasimbira abatali bakozi balungi ekkuuli abakozi ba gavumenti balemeddwa okubeera n'omutima ogusimbira abatakola mirimu bulungi ekkuuli abantu abanafu babeerawo headmaster n'abeerawo nga talina kyakola commissioner oba inspector w'amasomero n'abeerawo nga talambula masomero naye n'abeerawo omwaka ne guggwako naguli ne guggwako kwegamba abantu abalina ekintu kye balumyemu erinnyo kye basimbyemu erinnyo batono gwembuulira owulira ripooti ki ne buwuliza district wadde kawubulire wawulirawo kawo ki gwowulira nga bagamba nti bagenze ne balambula amasomero kyagamba nti kawo talambula somero yalabirira ebitongole bya gavumenti byonna yowe gombolera aliruddawa kwegamba tubuliddwamu omutima ogwo ogugamba nti kino kyetwagala era tujja kukola bwe tuti okujjawo nga tukifunye tetujja kuwummula omutima ogwo teguliiwo ebintu bitambula nga bwe bitambula omwaka ne guggwako ebibuuzo abaana ne babikola ne bijja results ne bazisoma n'ebyo ne kigenda n'omwaka ne gutandika 2019 gujja kuggwako 2020 guyingire naye nga tewali alumye asimbye ekkuuli gwe mutima gwe tubula ddoboozi ki ly'owulira erigamba nti twagala kino mu byenjigiriza ddoboozi ki sitera kuliwulira ogenda n'owulira kyoke waliwo abazadde abatawa abaana baabwe emmere waliwo abasomesa mu holiday naye ekyo nekyogerwako nekikomaawo naye omwana gwe twagala afulumemu mu ssomero batono nnyo abakyogerera eggwanga lino sirowooza nga limanyi ti omwana w'amalira P7 mwana ki gwe twagala ng'oggyeko okuba nti yafunye buna oba yafunye butaano ekyo si kyekitegeeza nti omwana asomye no era ekyo kyekizibu kyetuliko nti kakati ebyenjigiriza tubitwalira ku bumakisi abaana bwe bafunye mu kukola test ne bakola test era kyova olaba nti kakati okusoma kwonna okusinga mu primary ne secondary kuli ku test kukola test twakola research omusajja omu yafaayo yali Makerere yo n'atukolera research olwo mu 1999 n'akola research nti ebiseera by'essomero byonna ebitundu 75 biggwera kukola test zizuka mitano
7-5 kale kitegeeza nti ebiseera obusigaddewo butono nnyo nga mwe mulina okwosayosa na buki. So kakati eyo yenjawulo obutabaako muntu anyigiriza ani amanye ekifaananyi omwana gwe twagala amazeko P7 oyagala atambula atya, oyagala ayogera atya, oyagala akole ki, abenga amanyi ki ng'ojjeko okuyita exam. Ekyo ekifaananyi ekyo tekirina mu ggwanga. Weewaawo ekiwandiiko kiri ekigobererwa kya education white paper kyagezaako sente za Kajubi ne ttiimu ye bagezaako okugamba nti omwana ateekwa okuba ng'alina independence asobola okwetwala ate ng'akolagana na banne, alina nationalism, ateekwa okuba ng'ategeera ebya science ne tekinologiya, naye ebyo kaakati abipima yaluwa. Ampuliriza omulungi obiwulira omukugu mu byenjigiriza omukulu Fajiru Mande agamba omutima kati ffe abalonzi ku mulembe guno aba na Uganda ku mulembe guno ku mulembe gwa mwami Fajiru tewawuliranga nnyo munnabyabufuzi ng'era owulira bano bafajiru Mande be bavaayo naye kati essaawa zino kankizeeyo nti ffe abalonzi kuba ffe bazadde b'abaana tutunuulira bano. Ampuliriza omulungi neegatiddwako Honorable Mike Mabikke wali mu studios. Sebo tusanyuse okukulabako lamusa kubawuliriza nga sina bagenda waawe na lebo senyo simba mwenna gye muli ajja kutwala omukisa guno okubalamusa mukulikeyo mu mirimu gye mubadde era mwebale gye mutuusizaako engalo olunaku lwa leero. neyanziza Honorable Senyonga sebo gw'oli mu nnabyabufuzi mwami Fajiru Mande bw'abadde ndi mukulembeze oli mukulembeze mwawule bona byabufuzi n'omukulembeze mwami Fajiru Mande bw'abadde ayogera obwongo bwange bumpadde nti waliwo gap wakati w'abakugu n'abakulembeze abafaananako ggwe. Lwaki kino weekirowooza si kyekireese ebizibu mwami Fajiru Mande era nze saategere njamusanga eno nga bwensanze ow'ekitiibwa Mike Mabikke Honorable naye saategedde naye Fajiru Mande ow'ekitiibwa yayinza okunjulira. Nze nali mu my early age, nali muvubuka nnyo nga ntandika essomero my early 20s namutuukirira nampa ebipimo bya classroom ebeera etya, ebeerako amadiisa genkanawo obunene, eba yenkana fuuti mmeka ku mmeka, ono yennyini nga ngenda okutandika ki essomero. Naŋŋamba oba otandika essomero sooka ondage akawunti yo mu banka eriko sente ezisasula emisaala okumala emyezi 3 singa abazadde tebakuwa sente. Baani abawi b'amagezi bo ku kintu ky'otandise. Kati ennaku zino embeera eriwo ebyo tekyali abigoberera. Twandiroozezza nti mmwe ati wulira ate baani ogenze bw'obadde weeyogerako yadde oyagadde okisaza ogambye abalonzi kasita omala okwefuula omulonzi nga gwe olonda abali waggulu be basinze okwonoona buli kintu kyonna mu ggwanga lino. Oweekitiibwa Fajiru ananjulira. Oweekitiibwa Fajiru yajja ku bishop n'awa order n'egobayo n'abaana abamu kati baminisita sijja naboogerako n'abagoba because ng'agamba atatuukirize kino na kino out of the school. Ku Bishop West wakyaliwo asobola okikola. Akubuuzizza ani yakugamba nti kaawo ye bw'akyalira amasomero musango. Ani yakugamba nti parish chief bw'akyalira amasomero musango, town clerk bw'akyalira amasomero muki kubanga gwe okulira oli agalambula omulala goyita inspector of schools. Gwe omukulira you are the boss, you are the cow, you are the DO. Naye abantu badevelopinze omutima era nze ndi mweraliikirivu Oweekitiibwa Fajiru ng'aliwa nti tugenda kufuna olaba ebyenjigiriza bifuuse nga abalanga ebivulu. Emmoloka ne ziyita nga zitaddeko n'ebibbaana gwewali okirabyewa mu nsi nga bwe tulanga nti kamiliyoni Bobi Wine Baby Kulu bagenda kuyisa ebivulu bwe balanga kati amasomero and government ebikkiriza ebyo kugenda mu ki omuzadde yayongera n'ebyenjigiriza byongera kukola ki kugwa. Omuntu alanga bwetu ajja kukola buli kyetaagisa oba okufa oba okujagwa alabe nti ensimbi ze ziyatangidde zikola ki zikomawo. Olwaleero ebyenjigiriza byali bikyayagalamu nnyo bano era njogeranga wano gavumenti empulira kwa mugambe tetugijukusa gobadde tompulira Oweekitiibwa ono Mabikka mpulidde nga nsaba gavumenti ebibuuzo byakomawo bya UPE tubuulire mu masomero gaffe aga secondary school de gati aga gavumenti galeke guba ga mugagga
Fajiru waba asobola agende mu bisulo byabwe simutawaani naye nze omwana asobola okusomera mu dde government structure yaye ya fees eriki structure ya uniform masomero age eriki kuba tumanyi nti wa mukulu mabikke wane Makindi omwana yeetaaga mpale eya blue ne saati eya white ne sweater bwabagirina n'engatto ya black n'afuna engatto n'agenda ku ssomero n'asoma ne bamanya nti tumusabyeyo emitwalo 7 egyokulya ekyemisana ne tumusabayo omutwalo tumutereko badge ku saati ye giyagize emitwalo 8 which is affordable ekisoboka buli muzadde naye kati ojja kwesanga uniform bamwagaza pay 3 owadde school fees bamugambye gwe kitono nnyo ojja tuwaayo 28 oba 3 ekitegeeza bamuforsinze out of school yensonga egyo yogeddeko level ya dropping out of school ekyeyongera nnyo era gap wakati w'abali obulungi n'abali obubi ekyeyongera nnyo okujjako nga gavumenti evaayo nedda mu buyinza. Ampuliriza omulungi programu lutindo Honorable Mabikke ensonga zino zetwogerako ebyobufuzi twabeeranga ffenna musajjanga ebyobufuzi bino bigoberera bulungi era ng'obyogerako bulungi nnyo I mean ebyenjigiriza naye Bwana Fajiru we yabadde atandika yagaye nti abali mu office tebakyalina mitima gyagaliza ekyo buno ntandise okusomanga ali mu byanjigiriza kibitegedde nga buli kimu kyonna era tumulengerera eri ne tudduka lero tetujja ndiyo kigola banodduka kitegedde nga no nina omanyinze nga bwe nakugamba tebaddukanga nga bafuluma mu compound badduka nga bayingira ekibiina office zaabwe bibiina na office mukono awo owa police bamuyita mwami yiga gwe neegombanga nina okubeera nga yiga era nakati nkyamwegomba badde sikyasobola kuyingira mu police kiki ekiguddewo wakati wabakulira ebintu bino naffe be batwala n'emirimu gyaffe naddala mu byenjigiriza ensonga esooka byonna nti abantu nga Muzeeyi Fajil Mande baggwawo dda ono yagwanga bugwi gwe twamanyanga nti ajja ne tusimba n'ebitooke n'owulira ekitiibwa nti naye nina okubanga Fajiru waliwo gye nagenda nesanga headmaster n'obwana nga 8 nga basima ekiswa mu kibiina ng'ekiswa kyali kikuze ekyenjojo wali musomero erimu kuba bawulira nti tujja abantu abali technical mu government yonna si mu ministry ya education yonna yokka abantu abali technical mu nkola y'emirimu gya government tebakyalina mwoyo gwa ggwanga abasinga banoonya quick money era kyobula olunaku lwa leero abantu bagamba nti obubbi buli mu government naye obubbi tebuli mu politician temuli bano bamuyanja baffe obubbi obusinga buli mu technical departments but technocrats kakati osanga abantu mu Ministry of Education abalina okukola ebyo mukulu Fajil Mande ne muganda wange Senyoga adagamba muyanja adagerako nga bali mu bintu byala byakwekusa kuzimba apartment kuzimba kugula ttaka kugula ranchi ba commissioner mu Ministry of Education bebasinga obugagga bagagga bavundu esimbi zino ba commissioner wonna niyo kubalira ku eyasoka mu UPE paka kwaliko kati permanent secretary za buli permanent secretary wa Ministry of Education bogano otunulya life botune ebintu bebalina no bakola ko lifestyle audit basudiyo tebajja wanji basudiyo tebajja nolwekyo naye nga bino bina bijja lwakuba system ya Uganda bitu batotogera ko buli system is dead. Government etambulira ku mateeka nga gola boda tosanga boda ino kuvugira ku left ngevugira ku right nekati emirimu ya government gabola boda industry we managing bwa n'emirimu ya government bagikola ki kati tojisiza like boda economy wanji no boda economy alina okuvugira ku left avugira ku right atana kola U-turn nakola U-turn I know. Systems completely broken down. Era bino betubadde twogerako bulijjo banange ensi yaffe eraga naye ekyo kifa kulambikibwa kuva waggulu kasita omutwe gufa system y'omubiri yonna egenda ejja kola efa omutwe gwa Uganda gwafa kakati system yonna ejja once because leadership mukulu Fajil Mande ajja kunjulira
era bino balinga batuyigiriza nti leadership is by example. You lead by example. Omuntu wa bulijjo alabira ku Ssenyonyo nga kyakola. Commissioner wa education alabira ku gwe minister kyokola. Permanent secretary wa minister of education alabira ku gwe president kyokola. Kyokola mu nsinga Rwanda entoko kufe. Awali omukulembeze alaga abantu abalaga the way nga ta compromise nze nti obono gundi ono kamulingira kuliso ono nememu nyingira kuliso system zikola je ziri abye boba obye ensimbi zo mu musoro ogenda mabusu boba koze tichamu checho naye wano nga tukyalina abantu betunyigira ko abantu betunyigira ko ku liso mwana wa mama, mwana wa tata, mwana wa kukalu. Ngabyo tukyali mu ebyo systems za fezona. Tezo akudangulu. Kakati UPE yo yafa. UPE ojisawo yali badetekewa ba mwoyo gwa gwanga. Because the program yenyini ya mwoyo gwa gwanga. Kulumira abana bansi kulabanga buli omu tuyikola izinga. Omwana omwavu n'omwana omugagga bafuna kintu kye. Because tugamba nti what we liberation tunakuita muki mu education. Akati UPE program yali nungi yatujagala kubanga UPE program ya mwoyo gwa gwanga n'olwekyo abantu abali no gite ogiddukanya abali no kuba mu nkasi ya UPE bana kuba abantu ba mwoyo gwa gwanga naye muganda wange genda minister education olabe abantu abaddukanya UPE kendo balabi bali genda tunde ba commissioners genda tunde ba assistant commissioners tunuli aba permanent secretary benyini permanent secretary one after the other n'olwekyo kino ekintu kino kumpi jovola fe tugamba shortcut kukiyiwa to them to kizimbe buto to them to having a discipline to having a law to having a rules to having a ethics nali Japan nalaba ekintu ekyenjawulo kimu Japan bino bimwogerako ebigezo abana Japan tebabawa exam paka nga bali age 10 emyaka gino gisoka gya kindergarten baba mu kyeba tuita formative stage baba forminga nice manners baba forminga ethics the do's and don'ts chicho onokola chicho tanekola chi teri bibuzo ne wano olutwalo w'emyaka 3 bali mu kuforminga kati 10 years batandika kukola chi okugezesa oba byoyize byobadde kuyigiriza obiyize bino ya patriotism mukulu maana byayogera babi omwana mu Japan bamuteka mu patriotism mu myaka ekyo wo tukira wali ne badoka batandika okukola kyo kwexamininga oba obiyize naye wano omwana wa primary osolo omwana wa nursery n'omwana wa baby class homework akomaona ki ne bamutestinga ne bamukola abana kali wenjogera kali wali nawo masomero nga Green Hills baba yo sawazi sabiri 7-year-old 6-year-old kid 4-year-old kid ngaba kusomero akatwala yo kumacha saa 10 kati ngobwangi akatwala ko saa 12 sawazi no kadi baku radio station nziruka duke ate bo olwawo ne bakusasuza our system is complete era fesebu ne botuliyanga tukaya na twagala government mpya febe tukwate ekintu kino tugenda kinyumunguza kyonna kiteeka kisula wali tuzimbe kipya ampuliriza omulungi bwana Fajiru Mande ngenda kuwumulamu nkomawo simayina wenkitandikira bino byonna bw'obiwulira abakulu byonna kuba abano bonna example bonna bayizi bo bayise mikono gyo system gye bayitamu yonna bagirabanga yafa naye tetuwali kyakkola kubanga amabike gwate sebo yanayogerwako bawalusimbi oba Ssenyonga nti omwana amutwala saawa 2 ku ssomero wadde omwana ze yandigenze era olina kakeeza 11 nga baale bakola ki we bakakeeza bino byonna bw'obiwulira business zirabika nti zigenze business nzijjukira lumu ku bintu kati ebigenze bimeruka bye wali otandise okulwanyisa ennyo education ogifuula business ng'ekimu example gye nzijjukira was it 94-95 essomero erimu eryali litandise ku lw'ebugerera awo lyali lya secondary nga liri mu buyumbayumba bweriti n'oyimirira n'ogamba n'abaana abaalimu baga temujja kutuula mu ssomero lino naye kati walusimbi bwe naagula eruweero eyiika zange 3 wano mu kibuga wendeseewo
ka self contained kaye nga ntandika ssomero. Ebintu bino biwa gye bitwala education system yaffe. Bw'obitunuulira n'obiwulira muli omutima gukugamba ki? Tonnyika omutima, tokaaba maziga. Kikyasoboka okuvaayo nga Mabikke bw'agamba bo abali mu byobufuzi nti bwe bakikwatako bakizza butonga bwe kiri. Njagala kuwumuzaamu nga bulowooza ku nsonga eyo tukomewo. Ampuliriza omulungi, tovaawo tukomawo. Fred Atepo Clifford ye muwanguzi wa Fasoso wa 2019 era nga yewangulidde obukadde 10,000 mu Super Jackpot eyazanyiddwa Sunday newedde. Super Jackpot ya wiiki eno eri ku bukadde 2 kye weetaaga okukola okuwangula kubeera na siringi 10,000 ku mobile money account yo n'oluvannyuma ozanye n'ennamba 3 ez'omukisa olwobeere ng'ofunye omukisa okukuyingiza jackpot ya wiiki eno b'onoowangulira obukadde 2. Owa MTN yiga star 165 star 33 hash yingizaamu ennamba 3 ez'omukisa zaako ekigambo nti Simba n'oluvannyuma oyingizemu omuwendo gwa ssente okutandikira ku siringi 10,000 mpaka ku mitwalo 5. Owa Airtel nyiga star 185 star 33 hash yingizaamu ennamba 3 ez'omukisa zaako ekigambo Simba oyingizeemu ssente z'oyagala okusiba okuva ku siringi 10,000 mpaka ku mitwalo 5. Funa super feeling leero. Zaala takkirizibwa abo batannaweza myaka 25 ate nga gwandikufuukira omuze ogw'obulabe eri obulamu bwo. Njagala kati basunireko wabadde kati manyi njagala ogikombeko yakaboobo bikuuma ebifi byayo ng'ate emala bulungi famire yo ate kati n'omutindo gwalinnye anti basiba bulungi ebifi byayo olyako ebikumala n'oterekako ebisigala nga bya mulembe twagisuddewo mulondeko yuga chiksupa yenkoko yo yakabinene togimala nawo yuga chiksupa mumaka yesana omekolo yewooma kasupu netuguta yeyo kati gisange ku supermarket yo nakasente kajjamu mubaletiyo ogula enkoko yo musaizi yo anti yuga chiksupa yenkoko yo. Airtel ekusembereza empeereza ya 4G kumpyawo wooli. Kyusa simu kaadi yo giteke ku mpeereza ya 4G wafune GB 5 ez'obwereere mbagirawo. Kyalira edduuka lya Airtel lyonna etunda simu kaadi oba kitunzi yenna weefunira obulamu obujja obwa 4G. Airtel omukutu ogukyasinze mu bya smartphone. The new year is a great time to set new goals. This is your year to make the kids happier. Your year to celebrate. Your year to fall in love. Your year to lose or gain some weight. We're actually going to help you out. Even when the resolutions don't last, we'll still be here to comfort you. Let's get together. Start the year on a positive note. Get GoTV and get the first month of GoTV Max on us. GoTV. Live it, love it. Kibuuka n'omusajja muntu mulamu era ng'amaka ge byonna gy'ali okulowooza obulowooza nti waliwo ekikyamu ekiyinza obbatuukako kimunakuwaza nnyo. Olina katambalaawo okutuusa lwasanga layini empanvu ya school fees mu bbanka. Mbagirawo ekyokulimba takiinaamu obuzibu n'akamu. Nkwegayidde mukama wange badde nsaba nkuddeko mu maaso awo mukyala wange anaatera n'okuzaalira mu mmotoka nyamba. Sigeza obuntu bulamu obuuka olunyiriri ng'osasula school fees essaawa yonna wonna wooli nyiga star 29 noti hash osasule school fees ku ssimu yo oba nyiga star 165 hash oba star 185 hash okozese school pay oba flexi pay oba ne ba agenti baffe. Stanbic Bank, moving forward. Stanbic Bank erabirwa banka enkulu eya Uganda. Bonus ya butundu 5 ku buli 10. Sogamba bwengula GBM eya data bulijjo nga nkosa Airtel Money njafuna bonus ya MBs 5 ku bwerere. Ye bonus ya butundu 5 ku buli 10 bwogula data band okuva ku shillings 10 n'okudagulu ng'okozesa Airtel Money. Kozesa Airtel Money leero okugula data bundles ofunirewo bonus ya butundu 5 ku buli 10. Bonus ya butundu 5 ku buli 10 paka saa 6 ogw'ekiro ku lunaku lw'oba oguze data. Nyiga star 185 star 2 hash otandikiro. Airtel Money nyangu ya buliwo ate yesigika. Airtel, the smartphone network. Africell introduces the craziest 4G bundles in Uganda. More 4G data at the cheapest price ever. Get 2 GB weekly and 10,000 shillings. Earn 3 GB monthly at only 20,000 shillings. Pick your free 4G SIM card for your 4G device at any Africell store to enjoy our crazy 4G bundles. Dial star 133 star 2 hash for more 4G bundles. Africell, don't be cheated.
Nakamala emyaka 15 nga nsiiga amaka g'abantu langi. Naye embeera y'obunnyogovu ereetera ebisenge okunnyuukirira byonna nno ne bikwata enkonge. Mu kaseera mpawe kaaga ennyumba neerabika ng'enkadde. Kyokka ng'ekyali mpya. Naye kati waliwo Sadolini Wolgard ono mupya. Takwatibwa nkonge era bw'omukozesa ebisenge byo bigenda kumala ebbanga ddene nga binyirira nga bitukula mwaka ku mwaka. Weesige bakaawo kadda mu kukuuma ebisenge okuva mu mwaka gwa 1997. Sadolin, let's color. The new year is a great time to set new goals. This is your year to make the kids happier. Your year to celebrate. Your year to fall in love. Your year to lose or gain some weight. We're actually going to help you out. Even when the resolutions don't last, we'll still be here to comfort you. Let's get together. Start the year on a positive note. Get GoTV and get the first month of GoTV Max on us. GoTV. Live it, love it. Hello? Hey, bro. Hey. Where's that money you were supposed to send me, man? I'm here having a rough time up country, man. I'll send you money through my cousin who'll be coming to visit you the day after tomorrow. What? With more than 500 agent locations in Uganda, you can now send money fast and conveniently from as low as 6,000 shillings. Visit any Western Union branch for more details. Western Union, moving money for better. Network data as of 31st December 2017. Western Union also makes money from currency exchange. Lutindo wano ku Lubogola Simba walusimbye Evans mu studios nina omukugu mu byenjigiriza eyeebuuzibwako omukulu Fagiru Mande musomesa mutendeke nina Honorable Muyanja Senyonga nina Honorable Mike Mabike. Honorable Mike Mabike gye tunaafundiikirira waawo ensonga eno olw'okuba nnyingizaamu omukugu mu byenjigiriza nina kenjagala atubuulireko eyeewaabwe ak'okwegatta akadde njaka muwaayo buddakiika atubuuliremuuko weewaawo tutunuulidde ebyenjigiriza. Honorable Fagiru Mande ebintu okumeruka buli kaseera ebyenjigiriza byaffe buli kaseera birina engeri tebimeruka mu mutindo wabula kati bimeruka mu bungi bwabyo nga bwe nakutegeezezza amasomero kati buli kaseera gakula oli n'akugamba ne system eriwo nti omwana muleke ayite buyisa agende kati abo betulabika okuba betulina twava ku Basenyonga abaalina okuyita n'ekibiina n'akisigalamu Mabike naye kakati ne Mabike yennyini gwe baasigaza mu kibiina sisitimu n'embeera eriwo tekyamukkiriza kukkirizisa mwana waako leki